بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الوجود من العدم وجاعل النور من الظلم ومخرج الصبر من الألم وملك التوبة على الندم، فنشكره سبحانه وتعالى على المصائب كما نشكر على النعم. أما بعد، يقول سبحانه تعالى في محكم تنزيله بعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن الثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف، والأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. صدق الله العظيم. والحمد لله رب العالمين. Otula kutimbe kagadde labbaika Islam Media tubaniriza mu episode ya fiulna kuno lwalero. Tuli mu musomo gwaffe al-faraidhu au al-mirath, obukwatagana n'ebyobusika na butya bututamatema emmali omufuja alese oluvannyuma lw'okugyamu amabanja n'okugyamu ebiraamu ebitasukka kimu kyakusatu. Tukomezaawo mukadde waffe era gwe tutambula naye ebbanga lyonna, mukadde waffe Sheikh Wassajja Quraish, era nja kusaba Sheikh otole salaamu kuba tulaba ku lutimbe gaggadde. Labbaika Islam Media. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamda ibadihi ash-shakirin adh-dhakirin, was-salatu was-salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa ba'd. Okusoka kwa byonna tumutendereza w'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala atusobozesezza nate ne tubeera nga tukomyewo mu lusinkana lwaffe luno olw'olwaleero. Ne mwebaza Allah jalla wa ala okubanga tukoledde entegeka nga tezibadde enteekateeka zaffe, wa innama nteekateeka za w'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ebingira n'emirembe bidde eri omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ayafuuka ensonga ffenna okubanga Allah jalla wa ala tutuusaako obulungamu. Saba Allah jalla wa ala
asebengera n'emirembe kuye ne ku bantu b'ennyumba ye na bonna abanaayita mu bufu bwe yalekawo kutuusa ow'ekitiibwa Allah jalla waala lwalizingako ensi eno. Tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ikhwata al-a'izza. Era ndi musanyufu okuba nga nsinkanye nammwe omulundi omulala nate. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Mukadde wange ssebo Sheikh Basajja tuli basimu ng'abatambuza emirimu olutimbe gaggadde Labbaika Islam Media era nga n'abasiraamu abatugoberera ku mukutu gwaffe ku handles zaffe zonna ku social media. Amazima gali nti ba appreciating omulimo gwe tutambula nagwo okuba nga tumanyisa abantu ebikwatagana ku ddiini yaabwe, naddala topic eno ku bimu ebisinga okuga twagamba nti ze zimu ku ulumu ezigayalirirwa ennyo abantu ey'ebyobusika. Tutambulidde ddala nga tutuuse ddala eno episode yaffe ya 7 sebo Sheikh, episode ya 7 nga tuli ku nsonga ezikwatagana n'ebyobusika. Abatulaba ku lutimbe gaggadde nga bwe muwulidde Allah subhanahu wa ta'ala bwatutegeeza fil Qur'an al-Karim mu kitabo ky'ekituufu Qur'an surati Nisa chapter ya 4 oba sura ya 4 mu Qur'an y'ekitiibwa aya 11-12 Allah subhanahu wa ta'ala yali atulaga butya buteekeddwa okukwata ebyobusika. Sheikh yakikoonako nti Allah yabijjamu buli muntu n'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama naye ennamula zonna ze yakozesa ku kikwatagana n'okubanga agabanya emaali omufu gy'alese byonna byatambulira ku aya ezo ze muwulidde tukoonako. Olunaku n'olwaleero Sheikh episode yaffe eyaggwa ey'omukaaga twatunuulira butya abaana bwe bafuna ne tulaba emigabo 3 Allah gye yawa abaana ne tunuulira nti gyonna gitambulira ku mwana wa buwala. Bwe twava ne tunuulira emigabo Allah gy'awa abazadde mu mbeera ez'enjawulo, waliwo omwana tewali mwana, waliwo byonna ne tubitunuulira ne tulaba butya omuzadde bw'ateekeddwa okugabana mu maali y'omwana we singa Allah aba amujjuludde. Olwaleero luno Sheikh nja kusaba insha Allahu ta'ala tutambulireko mu nsonga z'abafumbo ababiri. Omufu tumulabye nga si mufumbo obanga mufumbo naye ng'alese abantu, twatunuulira abaana bazadde. Olwaleero njagadde tulabe insha Allahu ta'ala mukadde wange singa mba ndese mukyala wange oba omukyala nga Allah gwajjuludde n'aleka omwami, Allah subhanahu wa ta'ala amuwa kyenkana ki mu maali y'omufu? Awo tubatambulira mukadde wange insha Allahu ta'ala. Barakallahu fikum. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mpozzi omulundi guli era nga bujjukizizza muganda wange twalaba emigabo egifunibwa abaana mu maali ya muzadde waabwe Allah jalla waala gwabajjuludde. Ne tulaba nti omwana ow'obuwala ye yekka ayafuna omugabo oguli thabit ogumanyikiddwa mu maali ya muzadde we, sawa n'omuzadde afudde abadde musajja oba mukyala. Omwana ow'obuwala ayinamu emigabo gino wammanga. Ayinamu okuba nti asobola okusika nga asika lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, n'asika nga atwala omugabo gumu omulenzi muganda we n'atwala emigabo 2 singa nga omufu abafudde abalesa abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Ne tulaba nti omwana ow'obuwala afuna ekitundu ky'emmaali singa nga omufu abafudde abalesa omwana ow'obuwala omu n'ataleka mwana wa buwala mulala n'ataleka wadde omwana ow'obulenzi. Omwana ow'obuwala katono nnyo awo wennyini. Naam. Nina ekibuuzo ekyambuuzibwa awo wennyini. Naam. Nengamba nti sijja kukiddamu mbulire Sheikh Wasajja. Emaali eno omwana ono ow'obuwala singa abadde yekka Allah amuwadde nisfu ku maali y'omufu erekeddwawo. Emaali eno wakikoonako luli naye abantu balaga tebakitegeera bulungi. Tusooka ne tukwata emaali yonna ne twawulako haafu ne tugimuwa, oba tusooka kugyamu emisoso gy'abazadde bo ne tubawa ne tulyoka twawula kino kisigadde. Twagamba nti singa nga omuzadde abaawo, abazadde be tutandika nabo tukola bwe tuti tusooka ne tuggyako amabanja emmali nga bwe twabitegeera. Tujjamu tuteekateeka omufu ne tuggyako amabanja ne tuggyako ebiraamo ne tuggyako abazadde be basookerwako. Then oluvannyuma lw'abazadde okubanga bavudde singa babaawo bombiriri, omwana ow'obuwala tujjako omuzadde gwa taata, omugabo gwa taata 1/6 n'obugabo gwa maama 1/6. Ekyo nno tugamba singa maama aba omufu afudde aba yazaalibwa bw'omu bw'ati
nga teyazaalibwa na baganda be teyazaalibwa na muganda we mulala bwaba yazaalibwa ne muganda we mulala oba ne baganda babalala babiri yani babadde basatu awo maama asigala ku kimu kya mukaaga takyuka maama asigala ku kimu kya mukaaga takola ki takyuka tujjako omugabo gwa maama ne taata ne tulyoka tugenda ku maali esigaddeyo omwana w'omuwala n'atwala wakati bwe kityo bwe kiri mukadde wa naam sheikh olwaleero biidhinillah nga sinnaba kubanga ngenda ku mugabo gwa abafumba ababiri waliwo akapaati katono nnyo kenjagadde okusooka mbeere nga ntangazaamu bakayita alhajibu fi lmiraathi kyetuyita okuziyiza mu lulimi olwarabu almani kyebayita okuziyiza mu lulimi olwarabu kwe kuba nti nno omuntu aziyizibwa okuba nga afuna omugabo gw'abadde ateekeddwa okufuna mu maali y'omufu waliwo enjawulo wakati wa hajibu ne wa mawani al-irthi oba mawani al-mirathi ensonga ezigaana omuntu okusika ndala ziri ensonga tezimusemberezaako ddala ku mmeeza naye no hajibu twagamba ensonga esooka okwawukana mu ddiini ikhtilaafu ddiini ensonga eyokubiri al-qatli kubanga yabadde ensonga mu kufa kwona afudde ensonga eyokusatu twaga arriqa omuntu singa nga agenda mu buddu aba takyasobola kusika bimaana singa nga omuntu ayingira mu buddu aba takyasobola kukola ki bamuyingiza mu buddu aba tayinza kusika then bwe tujja eno ku mawani al-irthi mawani al-irthi zawulwamu emiteeko ebiri subhanallah alhajibu bwe tujja ku hajibu hajibu zawulwamu emiteeko emeka ebiri hajibu al-hirmani ne hajibu an-nuqsani hajibu kitegeeza ki kyenjogedde nkiddamu kijjukiza hajibu kitegeeza okuba nti nno omuntu aziyizibwa bakkuba ekikono obadde otudde ku mmeeza ogenda kusika oyisa mu bisoso gyonna otudde ku mmeeza tuli mu kuteekateeka muki mugabo gwo taata jajja ali ku mmeeza bagenda muwo muki omugabo gwe tumanyi mutabani we yafa tubadde tugenda ogumukwasa omutabani n'ayingirawo azaala omufu nelugamba jajja sokodde mugamba jajja akujja riziki mu ngalo riziki ekoze eki tubadde tuli mu kukwata omugabo tuguwa muganda w'omufu omwana n'alabika ow'obulenzi omwana ow'obulenzi ow'obwatajja taata we muto mu ngalo omugabo naye omwana w'obulenzi akoze eki alabise singa alabika omugabo guba gumuvudde muki gumuvudde mu ngalo idhan egyo tuyita hajibul hirmani hajibul hirmani eyo ebeera tekola ku bantu mukaaga era benasooka nabo okubanga mbajja n'ennyanjulu z'emigabo gyabwe abantu omukaaga abo be baliwa taata ne maama omwana ow'obulenzi n'ow'obuwala ow'obufumbo omusajja n'omukyala abo babafumbo ababiri abo abantu mukaaga teri abaziyiza kufuna ku maali ya mufu teri ayinza kujja teri abayimirira mu maaso n'afuna kati gye tuyita hajibul hirmani kubo tebakolako kyokka ate hajibul nuqsani esobola bakola ki kuliko kubo bekolako ko saka mama kutegedde bulungi eno hajibul nuqsani ekola bweti kubanga ekibuzo kijja kujjira hajibul nuqsani ate yeriwa nti abadde alina omugabo omunene naye ate ne wabaawo oli ayingiddewo n'akendeeza ku mugabo gwe tugiyita hajibul nuqsani for example nga maama abadde agenda kufuna kimu kyakusatu fe tumanyi omufu yafa teyaleka mwana oba ntegerekeka ekitegeeza maama alina okufuna mu kimu kyakumeka kyakusatu ku kyemaali y'omwana we tuba tudde tuli awo nga omwana w'omufumu oli ajja agamba bannaye n'omwana gundi ye mwana wa gundi tugenda okukakaza ndi omwana kituufu bannaye tubale tumanyi oba omwana yafuuba omwana we nalabise nga maama omwana ono ng'aziyiza ekimu ku maama kyabadde agenda okufuna n'akendeeza omugabo gwe egyo bagiyita hajibu nuqsani yemuziyizizaako omugabo gw'omulamba ogwa kimu kyakusatu nemusa ku mugabo gwe ogwa kimu kyamukaaga oba ntegeerekesa ithan ako kakulu nnyo abantu okuba nga bakakola ki bakategeera nti hajibu eyamulwamu emiteeko ebiri waliwo abantu abamu nga be bayingirawo abalala tebafuna for example nga taata babeerawo jajja tafuna taata babeerawo jajja tafuna yani hajibul hirmani amuziyizaako okukola ki jajja alindirira omwana afuneyo omwana oba atwale mutereevu ne wabaawo singa maama omukyala abaawo era jajja omukyala takola ki tafuna singa katono nnyo singa jajja musajja jajja mwami waali naye nga jajja mukyala taliiwo
oba singa jajja mukyala abeerawo naye nga maama taliiwo jajja mukyala adda butereevu azaala adda mu kifo ky'omwana we kati gyoba okwata nti azaala adda bulungi mu kifo ky'omwana gwazaala ekitegeeza nti tugenda kuleeta jajja mwami butereevu singa taata aba taliiwo singa taata aba waali jajja mwami waali tugamba nti jajja mwami dda wali tugenza okutunda ku jajja mukyala nga waali kyokka maama taliiwo nga tusindika jajja mukyala nga gyasika asikira mu kifo kyani ekitegeeza agenda kusika ne taata agenda kusika ne butereevu jajja mukyala afune kubanga jajja mukyala yakola mu kifo kyani kya maama we kya muwala we barakallahu fikum naam idhan nti ebbanga lyomalanga yetwayita levels nga level esooka weeri level eyokubiri tekola ki yetuyita hajibu katukirabye nti taata bw'abeerawo jajja tajja maama bw'abeerawo jajja tajja jajja mukyala omwana bw'abeerawo owooluganda tajja hajibu hirmani omwana ow'obulenzi kakulu nnyo omwana ow'obulenzi kasita abeera nga waali abooluganda bonna tebasika naye wabanga mwana wa buwala yaliwo abooluganda bajja bakumirewoko eriiso bayimira mu kifo kya taata oli kubanga taata bw'aba taliiwo nga tewaliwo na mwana wa bulenzi ayimirira mu kifo kya taata bamuganda we okitegedde omwana bw'aba taliiwo nga ne taata naye afudde ayimirirawo nga taata w'abaana abawala abasigadde bano ye muganda w'omufu singa jajja abatakola ki singa jajja abataliwo ekitegeeza nti abooluganda balina ekizibu kya miteeko emeka balina kitaabwe abazaala kitaabwe abazaala yejja azaala omufuuli kitaabwe abazaala oyo jajja oyo bw'aba waali tebafuna n'omufu ono omwana we gwalese ow'obulenzi bw'aba waali era tebakola ki tebafuna wabula baba balese ebyana biwala abaana omwana omuwala nga babalese omu omwana omuwala atwala amakati g'emmaali saka ekitegeeza nti ne waabeera nga taata azaala omugenzi taliiwo naye nga jajja yazaala ebbanga limalanga emabega eno wakyaliyo jajja badde emabbali tebalina we bajjira jajja waali kuba twagamba nti wa inna alawu n'okwambuka waggulu fe tetufaayo ku byasa ki allah yamuwa n'awangaala musajja akawangala emyaka 15 abatabani be bonna bazadde n'abazuku bafudde naye ate waliwo omuzukulu afudde kati amusikira jangu osika bino biganda by'omuoli yali okumpi n'omujajja talina mannyo takyayogera naye yali okumpi n'omufu okusinga emaali yona tugimuwadde butereevu naam idhan kati olwaleero biidhinillah oluvannyuma lw'okutegeera kye tuyita hajibu nti eyawulwamu emiteeko ebiri oba kyetuyita okuziiza hajibu ne mu luganda hijabu hijabu kitegeeza omukyala baleetekako hijabu nti yeziyizizaako mukola ki n'abakuumi b'okumulyango abakuuma obutayingira wa mukulu bamuyita hijabu abakuuma wano bahajibu abakuumi abakozimiza okukola ki yani bakuziyiza okutuuka omukulu ithan hajibu eyawuluddwamu emiteeko emeka hajibu hirmani eziyiza omuntu okusika so nga ate asobola okusika singa onaamuziyiza takola ki ne wabawo hajibu nukusaani eziyiza omuntu omugabo gw'omulamba ne muteeka ku mugabo omugabo gw'omunene ne muteeka omugabo muki olwaleero biidhinillahi taala tugenda kubanga tulaba omugabo gw'abafumbo ababiri tujja kutandika n'omwami omwami alina mu maali ya mukyala we wano tuli ku saidi zombiriri oba ntegerekeka kino nno kyekiraga nti obufumbo kigambo kikulu wallahi olw'ensonga hatta kikutuusa n'oluvannyuma lw'okuba nti omwe afudde asigala akyayina ku munne haqi kubanga singanga era wano bawulama bebagambira nti omwami singa aba afudde omukyala ono asigala akyali mukyala we masala ga janibiya ngenda gateekawo yani gakumabbali omukyala singa nga aba afudde abafu omwami wamunaaza bawulama abamu bagamba naamu amunaaza omusajja teri musajja akkirizibwa kunaaza mukyala oba ntegerekeka okujjako bagamba kabeere mutabani we wetokkirizibwa kunaaza nnyoko ng'afudde oba ntegerekeka kabeere muwalawo tokkirizibwa munaaza ng'akoze eki naye bagamba omwami yekka asobola okunaaza mukyala we ate nga amaze okufa takyali mukyala we obufumbo bukutuseewo asobola omunaaza olw'okuba nti omusajja ono asobola okufuna ku maali ki alaaka ekitegeeza wakyaliwo alaaka eri wakati enkolagana eri wakati
n'olw'empangalo ebaddewo wakati waabwe bombiriri omwami anaaze mukyala we oba ntegereka era n'omukyala teri mukyala akkirizibwa kunaaza musajja okujjako omukyala anaaza bbaawe oba ntegerekeka ye yekka naye maama wo takkirizibwa kunaaza abooluganda bo bannyoko tebakkirizibwa kunaaza bawala bo tebakkirizibwa kunaaza okujjako mukyala wo yekka era sheekh kano katukayiseewo abatula ku lutimbe gaggadde Labbaika Islam Media kyekiseera okyekinge ku munno gwe webikka naye mu masuuka butereevu amanyi process y'okunaaza omufu butereevu wallahi kinakuwaza nnyo Allah n'akujjulula naye nga bantu balala be bagenda okuwomamu omutwe mu kunaaza nga mukyala waali wali tamanyi kyakukola obanga omwami waali wali akanudde maaso talina kyakkola ndoza tulinayo ebintu bye tulina okwebanja nga abafumbo tubyegeze namu kuba era kyabwatteeka omwali n'okusooka munne ekyo tebiriko insha Allah kyabwatteeka nogannabiga kyabwatteeka omwali n'okusooka muteekateeka kwabukana nga muli bafumbo wallahi sheekh ensonga nkulu kinakuwaza ffe tubeera mu mikolo egyo ne banoonya ani anaaza omufu netugamba nti taata w'abaana jangu onaaze maama w'abaana wallahi n'agamba seeka sirina kyemmanyi subhanallah eyo nno nsonga nkulu abasomesa gye baali badde bateekako ennyo essira okuba nga bayigiriza abaddu ba Allah n'abasomi nabo bayige abantu bannaye abasiraamu buli omu ayige butya bwakola ku munne singa abaakoze eki okabe ebbali oyinza okugira naye omuntu ogwobadde owangala naye teri yali mukunaalizizza kusinga gwe gwalina omuteekateeka yegundi esembayo naam ngenzeewo obugenzi kwagala kulaga nkolagana eri wakati w'abafumbo hatta Allah n'atuuka ekiseera n'abeera nga buli omu yamuwa ku maali ya munne ate omugabo ogumanyikiddwa ogutaliko kumujja ogutaliko ani ayinza mumuyimirira mu maaso owekitiibwa Allah jalla waala agamba nti walakum nisfu ma taraka azwajukum mulina mu maali y'abakyala bammwe ekitundutundu amakkati gaayo in lam yakun lahunna walad singa abakyala abo ababa bafudde mukyala bwe abafudde naye nga talese mwana akagambo walad talese mwana sawa ono omwana oyo yamuzaalamu ggwe oba yajja naye kuba ayinza okugamba sirina muzaalamu mwana nakamuwasa mugole yajja n'omwana we Rabiba bw'aba yajja n'omwana we omwana oyo akuseetudde n'akujja ku tundutundu eryo olwadde ogenda okutwala n'akutwala ku kimu kyakuna wabanga omwana yali wa mu makubo gatali matuufu ago masala malala nsinga n'afuswa naye ng'alinawo omwana w'ekivubuka omwana w'ekivubuka naye mwana we ate tuyinza ganda omwana si wa mukazi tekisoboka ganda omwana si wa muki omwana waali abawulemu abasinga obungi bagamba omwana atali wa makubo amatuufu tasika qawlan wahida abasinga obungi bakola ki bagamba omwana atali wa makubo matuufu takola ki tasika omwana wo makubo matuufu yasooka n'afumbirwako bw'ava gye yafumbirwa najja n'akola ki wakawo mutuletera aqida egamba nti ensonga lwaki omwana ono azaaliddwa mu makubo amakyamu tasika ensonga esooka kwewala buli azaamaanyi omwana ono okusikira byatateekeddwa kukola ki kusikira naye ku maama nga teri kubuusabuusa nti omwana oyo wa mukyalo oyo banedda butereevu lakini al ulama baga si nsonga teri emu yokka yakubuusabuusa nti akola ki nti si ku saidi y'omusajja teba nsonga emu yokka ensonga ey'okubiri mulimu n'okubonereza oba ntegerekeka kiringa nga ngeri ya kibonerezo eri omwana eri omufu omwana wo kubanga tasikidde ku maaliyo naawe kenyini saidi yo tekiba kirungi gwe ng'agenze nga gwofuusa ensonga gwafuusa ensonga omwana wo butakola ki okubanga tasika ekitegeeza buli muntu yegendereze butya wafuna omuki omwana yita mu process entuufu ez'okukola ki ez'okuba nti omwana okubanga ajja ku dduniya togezaako kumufuukira nsonga yakubonaabona kwe tujja kukomawo amasala ago gagaziye insha allahu tabaraka wataala idhan omwami mu maali ya mukyala we alinamu emigabo egya mirundi ebiri omugabo ogusooka singa nga omukyala aba afudde n'abanga amulese afudde alina abaana sawa ono abaana abo yabazaala mu mwami ono obanga yabazaala muki mu mwami omulala najja eno ng'abalina omusajja afuna ki mu maali ya mukyala we afunamu kimu kyakuna akoota kasaba nga waliwo abaana singa waba waliwo abaana ate singa nga omugabo ogwokubiri singa omukyala aba afudde n'aleka omwami yekka nga talina baana mukyala wakamuwasa mukyala mugagga oba kyonna kyaba alina
olutuuse waka obadde tannazaala Allah n'amujjulula makkati g'emmaali Allah kyakuwa okugeza omukyala afudde n'aliko omwami ne taata we alese omwami ne taata we kale ne maama omusajja atwala kimu kyakubiri kya maali ntegerekeka maama n'atwala kimu kya mukaaga taata n'atwala ekisigadde omwami si yakyeddiza kubanga taata yali okumpi n'omufu okusinga omwami ekyo mu kaseera akatwala kimu maama afunye kimu kya mukaaga olw'okubeerawo kwa omwami w'omukyala maama afuna kimu kyakusatu maama afuna kimu kyakusatu kuba tewali mwana yenna asigaddewo oba ntegerekeka taata afunye kimu kya mukaaga kuba omugabo gwa taata guva ku kimu kya mukaaga taata aswala kimu kya mukaaga maama kimu kyakusatu lwaki kimu kyakusatu liadamu wujudu far'i lwarith olw'ensonga omufu talese musika omwami n'atwala kimu makkati ga maali era liadamu wujudu far'i lwarith olw'ensonga omufu talese muki tewali mwana kati akaba kasigadde wala taata n'akeddiza kadirani seka tusooka kuwaakaani kubaliwa kubana abasatu alese abazadde maama ne taata n'aleka n'omwami tusooke kuwaani ku bano abasatu abasooka wano tusooka netujjako omugabo gwa maama kimu kyakusatu butereevu netujjako omugabo gwa taata kimu kya mukaaga omwami n'atwala amakkati g'emmaali esigadde then oluvannyuma akasigaddewo ako netukaddiza taata tetutandika n'abaana oba abaana bafumbo nga waliwo abazadde bakulu nnyo eri abaana ekitegeeza Allah atulaga obukulu bw'omuzadde omuzadde tebamuteeka ku minzaani na mulala era kyova olaba nti wali wetuba tugeze mu surati al-balad bwe yali alayira ababiri bano yasooka muzadde wa walidin wama walad butereevu tulina ojjukuma mu bintu bw'ogenda mu surati al-bakara Allah nga atulaga basahaba bebabuuza madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini yatandika n'abazadde bazadde babiri idhan abazadde ababiri tewali muntu yenna mulala gwe tubateeka nabo ku minzaani tusooka n'abazadde mu buli nsonga yonna ndowooza n'essente zino Allah zaatuwadde Allah bw'akwakuriza ekyalibadde ekyebbeeyi kusooka ku bakadde omusajja omu ku basajja abaggalirwa ejjinja mu mpuku be baali nga batambula ne bagaa teri kiyinza tujjayo illa okujjako nga buli omu ayogeddeyo akalimo kakalungi nsuubira kesso ya busiraamu abasinga obungi naye erimu ekyokuyiga kyenjagala olwaleero okuba nga njogeraku ku nsonga y'abazadde omusajja mu mirimu gyonna gyali akoze n'esswala na biki yagamba nti ayi Allah nalina bazadde bange nga basajja bakulu bakaddiye naye bazadde bange abo nze nali nga mbatuusaako ak'okulya yani amata nga mbakamira amata ne mbakola ki naye olunaku lumu njagala olulye point eno naye ng'era sisobola kubanga ndiisa abaana abange okujjako nga mmaze okuliisa bazadde ba point abafe osooka kuliisaani bazadde bo oba baana bo era n'abagamba nti naye bwe yali amaliriza yagamba nti ayi Allah omulimu ogwo bwobanga bagukkiriza kubanga olunaku lumu yagenda n'abasanga bebase n'atayagala hatta nabbaza okusa bakubina ebyokugamba ovudde Kampala olujjo olukonkonya tteke maama oyagala kuba mulete mbaletedde sukaali mujje nedda si bwato byakola yasanga wali n'atakonkona abaana be ne batandika okukaaba n'abamaama tongenjala ebaluma bazadde be basooka atuukiriza sunna ye eri gy'alina naye baako ne sunna yo gy'okola nti bazadde bange buli benkwatayo akasaala kenkutte nga sinnabakagira nti kansooke ntuuseeko ku bazadde bange akantu konna nsaba Allah jalla waala ffenna tuteeke mu bantu abo omugabo gw'ensembayo nagwo gwe mugabo gw'omukyala ku maali ya bbaawe omukyala ku maali ya bbaawe ayinamu ebintu ayinamu steps ayina gundi bbiri omugabo ogusooka kimu kyakuna singa nga omufu omwami ono aba afudde aba talese baana sawa ng'abaana abo omukyala ono yabazaala obanga omusajja yabazaala dda oba bamukyala mulala ebbanga lyamalanga omufu afudde alesa omwana yenna omukyala tumujja ku mugabo tumujja ku kimu kyakuna omukyala atandika na kimu kyakuna omwami yatandise na haafu agenda ku kimu kyakuna naye ate omwami omukyala baba atandika ku maali ya bbaawe omugabo gw'omukyala tegusukka kimu kyakuna singa omwami aba talese baana ntegerekeka omukyala alina mu maali ya bbaawe kimu kyakuna singa omwami aba talese baki newankubadde abaana abo omukyala ono yabazaala oba si yabakola ki kati tukubamu akafaananyi nti afudde alese abaana
omukyala ono yabazaala oba bazaalibwa omukyala mulala, omukyala agenda ku kimu kya munaana. wa in kana lakum walad falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin yusina biha. Oluvannyuma lw'okujjako ebiraamo n'okujjako okuteekateekako omufu n'okujjako amabanja biki, bwe tulabanga waliwo omwana yenna azze, omukyala gw'olesa afuna kimu kya munaana. Naye nakano kakulu okuba nti abakyala basokka mu omu tekibongeza ku mugabo gwabwe. Tukwata kimu kya munaana abakyala bana ne bakigabana bitasaawi, ne bakigabana mu bwenkanya wakati waabwe. Abayi tunyiikire nnyo buli wowasa nyiikira okole osobola okugaziya ku mugabo gw'abakyala bo, kuba bo kimu kya munaana gye balikola ki. Naye waliwo n'ekirala ekigendererwa mu kuba nti bafuna kimu kya munaana, abaana bo nnyabo bafunye. Oba ntegeeza weyongeze ku baana, abaana bo bamaze okufuna, kati abaana bo baba bafunye, ate naawe oluvannyuma lw'emyezi 4 n'ennaku 10 ogenda kufumbirwa. Allah abakuwadde kyakuwadde kimala. Ate n'oba togenda kufumbirwa sheekhe, n'oba tofumbiddwa abaana gazaala abaana bo bafune, ojja kutereera obugagga obwo bumaze. Allah kyagezaako tulaga wano, abakyala mukole ki? Muzaale, teri nsonga egana kuzaala. N'akendeeza omugabo gwe abaleke, kubanga omukyala yeesigulira ku mugabo. Ne bwe sizaala nja kufuna haafu. Nyabo zaala, kuba omugabo gwe erisi muki? Omugabo gw'abaki? Gw'abaana. Oba ntegeerekeka saba w'ekitiibwa Allah jalla wa ala. Wallahi ensonga etegeerekese bulungi. Abatula ku lutimbe gaggadde Labbaika Islam Media, episode yaffe netambulidde ku musomo ogugamba abafumbo bafuna ki singa Allah abajjuludde omu ku bombiriri. Tukirabe nti omwami singa afiirwako mukyala we, Allah subhanahu wa ta'ala amuwadde haafu singa omukyala oyo abadde talina baana, either nga bazaalibwa omwami oyo obanga yabazaala mu musajja omulala. Kasatuka kasa nti waliwo omwana omwami ava ku haafu eyo n'agenda kwakoota. Ate y'omukyala Sheikh ategeeza n'atugamba nti y'omukyala atandikira mu kimu kyakuna akoota mu maali ya bbaawe singa abatalina baana. Naye singa kisangibwa nti omusajja ono abadde n'abaana, sawaan omukyala ono yabazaala oba bazaalibwa mukyala mulala, omukyala ono ali mu bufumbo aseseetuka n'ava mu kimu ekyokuna n'adda mu kimu ekyomunaana. Kasubire nti ensonga zitegeerekese, era Sheikh asembezzaayo nti newabanga omwami Allah gwajjuludde afudde ayina abakyala basukkako mu mateeka bagendera mu kimu kya munaana singa babaddewo abaana. Nebekubanga kubaddeko omu nga yalina abaana bonna bagenda mu kimu kya munaana. Barakallahu fiikum jazakumullahu khair. Ensonga zino ez'obusika tuzitambula mpola mpola. Nabategeeza ne mbagamba abatula ku lutimbe gaggadde abaami abalungi n'abakyala nti bw'oba olina ky'otategedde genda ku handles zaffe, teekayo comment yo tujja kukuddamu. Bw'oba olina ekibuuzo osobola okuba ku masimu gaffe awo agatambula wansi awo ojja galaba. Kubira Labbaika Sheikh abeerawo, ebibuuzo ajja kubiddamu. Tubasaba ekintu kimu, tujje effujjo mu bintu by'obusika. Ekyatuleetesa omusomo guno ogw'ebyobusika kukutaasaako kukola ibadaati endala zonna ozituukirize, ogayaalire ebyobusika oyingire omuliro jahannamu nga wayingira lwa maali. Aya twagibasomera eri bulungi nnyo, Allah yagiteekulula bulungi, tilka hududullah. Ebyo nno bye tukwonako ze nsalosalo za Allah. Waman yutii llaha, yenna agondera Allah wa rasulahu n'omubaka we, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ejja neemulindiridde ekulukuta wansi waayo emigga, khalidina fiha, agenda kugibeeramu lubeerera. Wa dhalika alfawzu alazim, obwe buwanguzi obukyasingidde ddala okubeera obunene. Naye waman ya'si llah, gw'omwami ali yampuliriza omufumbo oba n'omukyala ampuliriza omufumbo, kasita onaagaana aya zino Sheikh zatemyetemye, amateeka Sheikh gaatulaze n'ogajeemera n'ogaana okugassa mu nkola, Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti yudkhilhu naaran, Allah agenda kuyingiza omuliro nga tatunulidde oba wasaala oba wasiiba oba wakuhijja mmeka oba olina umura mmeka. Ebbanga ly'omalanga gana amateeka wagaana gakole mu maali y'omufu, oli wa muliro, khalidan fiha, gogenda okubeeramu ebbanga lyonna teryajja kujjayo mu muliro ogwo. Walahu adhabun muhin, ate olina ebibonerezo ebiruma, ebibonerezo ebinyoomofu
engeri Allah gyagenda okukubonerezaamu ggwe yanjawulo kubasigadde bonna mu muliro olw'okuzannyira ku mateeka gano Allah jalla jalaaluhu geteekerateekera obulungi. Tukkirize Sheikh guge njagala kennyini okole wasuye oyina wasuye gyotera otulekera gye njagala yennyini omalirize nayo inshallah. Ab'ebitiibwa barakallahu fiika mukadde wange, era nja kumaliriza n'ekyo kyennyini Allah kye yamaliriza nakyo. Tiyatwekwekerera yaga tilka hududullah, nze mmaze okubitemaatema n'atusuubiza nti anaabigonderamu jana n'awanika emikono naga nti Allah bw'atyo bw'atemyetemye yamusuubiza jjana. Okuba nti okkiriza ne bagaba emmaali y'obusika nga Allah bwe yagigaba, empeera gy'ofuna jjana awamu nekyo nga ne ku duniya ofunye. Kyokka ate omuntu yenna anaabisimbira ekkuuli, Allah teyamwekwekerera, yamugamba yudkhilhu naara, yamuyingiza omuliro. Tebiri ate khalidan fiha, agoberemu lubeerera. Sina kyokka walahu adhabu muhin, ajja muteekako ebibonerezo nga byagunyoomoofu abeere ng'anyomye. Tudde eri Allah tabaraka wa taala tumanye nti tuli baddu, omuddu amanya mukama we kyaba asazeewo. Tuteeke mu nkola mukama waffe byakiyasalawo, tuleke kuggwamu na bya dduniya, kubanga bye bya dduniya ne boonobikaanira bijja kudda eri mulala. Nga bw'ogenda okubisikira ku munno bajja bikusikirako. Togezaako kujja muliro lwakubanga maali gyogenda okubanga oleka. Sheikh barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Oyabadde mukadde waffe Sheikh Wassajja Quraish, seeka waffe wa labbayika atutambuza mu nsonga y'ebyobusika. Abadde atulaba ku lutimbe gaggadde nkujjukiza nti baganda baffe abatusaamu ensimbi ensonga zino okutambula nga bw'oziraba be ba labbayika travel. Abo nno bakugu mu umra ne hijja. Wali ku Cham Towers office namba eri 221 wali ku Raso Road, genda ku Cham Towers shopping mall edduuka 221 we wali offices za labbayika travels. Nkujjukiza nti bonna abateekateeka otambula naffe mu umra ya December tusulanga ennaku z'omwezi 2, tusuubira okubonga ennaku z'omwezi 4 insha Allahu taala 2024 omwezi gwa January. Tutambula ne baganda baffe ba Iraj Foundation. Abo nno bavubuka bato abeewaayo okutambulira mu kisaawe eky'okuyamba, bakuŋŋaanya obuyambi okubujja kwabo ababulina ne babutuusa kwabo abasaanidde okubeera nga babufuna. Genda wali ekyebando ekizimbe Benda Plaza ku Erisa Road, baganda baffe abo ojja basanga insha Allahu taala bakole ku nsonga zo. Twalayo engoye z'abeetaavu, twalayo sukaali, muceere, buwunga, buli kyonna kye wandabye nti abeetaavu bakiinako obwetaavu kitwale wali ku Iraj Foundation. Ojja kubeera nga baganda baffe abo balaba insha Allahu taala bakole omulimu omulungi. Twabula ne bakadde baffe aba Haluk Media Uganda Limited, abo nno bakugu mu printing, ojja basanga wali ku Nasa Road omwaliro gwa 2 edduuka U9. Buli kyonna ekikwatagana ne printing, buli ekikwatagana n'olupapula, genda ku Nasa Road obeere nga otuuka mu office U9. Baganda baffe aba Haluk Media Uganda Limited bajja kubanga bakukolako. Abakyala baffe aba Be Well Therapy tukyali nabeera tutambula nabo. Ali depressed, oyina depression, oyina stress, ebintu bikutabuseeko, enamba weziri wansi awo eza abakyala ba labbayika aba Be Well Therapy, gendayo bajja kukolako. Nkujjukiza ti gwena yali agadde tuwagira mu mulimu gwaffe ogwa Juma, buli Lwakutaano tusindika abawalimu ne bagenda mu byalo ne basaaza. Omwalimu tumubalira emitwalo 5 gyokka. Kiyinza okubanga ate gwe ekyalo kwe wava ate Juma nzibu, nawe tukukubiriza nti tuukirire kuba ku simu zaffe ogambe nti aseeka nze nina omuzikiti gwange guli butiki Jinja n'enjagala y'omuwalimu, nga ffe tuteekateeka muwalimu ng'ossaamu ensimbi ng'omuwalimu agenda asaaza. Emizikiti olede weegiri gye tusaazaamu, naye byenfuna nga bubimanyi byakuyambagana. Fataawanu alal birri wattaqwa, tuyambagane mu kuyimirizaawo obulungi n'okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan fid dunya wal akhirah. Omwanjuzeero omutesitesi abadde Imam Bilal Kitimbo Uthmani Mmenya wali ku Cham Towers Mosque. Tubeeyanzizza mwebale, Allah abakuume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.